bagamba nti okutambula kulaba. Naye Uganda nsingagga erimu ebyewuunyisa ntoko by'omanyi ne by'obadde tonnazuula. Omuzungu kyava agituuma ekkula lya Africa. Musibire muta bagenzi beitu, kyalero tugenzere mu lubuga lweitu olw'obuka mawatolo. Ekibuga ekirungi, ekibuga ekikakamu, ekibuga ekiyonjo, ekitasangika walala. Waliwo ebintu ebikulu bibiri by'otayinza kubuusa maaso ng'otuuse mu kibuga Fort Portal. Ng'ekisooka, y'empologoma ekwolesa obwanga eri mu nkulongo wakati mu kibuga kino. Ekirala ky'ekituuti okuli amannya agayitibwa empaako. Nga bino biba bitiibwa ebitumibwa buli mutoolo era nga bwe baba babuuza tandika n'amannya gano nti otakyali, oba otakiiki, oba otamoti, oba otatieni n'amalala. Ekibuga kyonna kiyonjo ebitagambika so nga kyategekebwa mu ngeri eyeegombesa nga mu bifo bingi amakubo gali asatu asatu okuli eritwala abayise ssaako agali buli ludda nga gano gaba abaagala okubaako we bayimirira. Kibuga kino ojiga bisaka janja kuba abakikulira obutonde bw'ensi bakikomye butiribiri nga basimba emiti n'omuddo buli wekisaanidde so nga n'ejiji obutonde weekiri okwerinda ebirijja. Wabula seera biri okulanya nti hangirira entale ya toro luhanga abalinde. Bukedde TV tusazeewo okugikulambuza okuva ku nsalo okutuuka ku nsalo mu ggulire lye tutuumye Uganda Zzaabu. Buli lwa mukaaga mu Agataliiko nfuufu tulambule ffenna.